Hi guys, nasiri mtawa mikwano. Subira ntibule mjari alibulunji. Amanya shifa Jasmine. Akasenga kaome natokera bila. Yenze nyingi deo lwarero. Ntuse nsonga za muhabbati. Ntuse nsonga na zachi za mkwano. Tulimunda mchisengi dala. Hei, olwarero jenzize. Abakyala bangi mubeera awo ne twekuniza ne weekuniza oliro yagala omwami okuzina naye nga mutufu gw'ogamba omwami yateekeddwa okunsooka omwami yateekeddwa okunsaba si bwe kiri bw'owulira nga weetaaga omwami musabe ate tomugamba mpaako beera n'olulimi olusufu nga lusaba bulungi. Abami bafa abasinga tebamanyi sayini ze tukozesa ng'owulira oyagala kukola ki kubanga weegatta naye ayinza okunnyuka n'akusanga nga weesaza akantu n'atamanya maama Junior ategeeza ki n'atakutegeera omwami bw'oba ng'omusaba oba ng'oli waka oba oli ku mulimu omukubire essimu omugambe hani leero ogenda komawo saawa mmeka. Ezo ze sayini abami namwe mutegama tu abami wetuba tubasaba sayini ze tusabiramu njagala muziwulirize bulango mukazi atandise obikola manya akwetaaga mu kisenge we muba temuyina baana musobola okikwasaganyiza wonna we muba mwagadde ennyumba ebeera yammwe naye mbeera muyina abaana abaana mbawe respekti yaabwe yadde baana temukwasaganya nsonga eno ng'abaana babalaba abaana nga bawulira. Kuba kye bawulira okuva ku mmwe abakulu ebiseera ebisinga kye batwala. Owantegeerekese bulungi kakati nzizeeyo ku nsonga eri omusajja omanya otya nti omukazi akusaba nawe omukazi ali eyeekwatakwata nti nze bannange omwami simusaba era bwe mba njagala omwami yasooka okubyogerako nedda. Omwami bw'abeera ng'ali ku mulimu. Omukyala bw'akubira akasimu awo we twakomye n'akubuuza okomawo ssaawa mmeka bw'oba obadde ogenda kukomawo ssaawa nnya kiba kisoboka dde waka ssaawa ssatu zikusange ng'okonkonye mu butuufu ogenda ssanga akwetegekedde n'olujjo ojja kuba waakalukoonako bw'oti oba nga tonnaba na kutuuka ku lukonkona nga yakuwulidde dda nti omwami wange akomyewo aluggulawo mu budde kuba aba akulinze akwetegekedde. Oba kitegeera ekyo eno ensonga ndikuya abakyala buti abakyala bwe basaba tajja kujja kikugambe nti njagala kukola ki kugenda mu kaboozi nedda ajja kukubira akasimu nga we nkutegeezezza. Bw'oba ng'oli waka waliwo abaami abajja ne badde waka ne babeera ku TV mukazi watunaana abako ne yeetegeka obuwoowo n'abujjayo n'alabika bulungi ne yeeyisa naye ng'omwami tategeera tasobola kusoma kiri mu bbaluwa abaami abo tebatera nnyo kusoma kintu kiri mu bbaluwa mu bufunzi tebatera nnyo kiwa budde oba kukifaako. Lwaki mukazi wange leero yeeyisiza bw'ati? Abamu basobola n'okugamba olina gy'olaga aba talina gy'alaga aba yeetegekera ggwe musange nga mutuufu ali clean and fresh. Ya. Omukyala omwami bw'abeera ng'atuuse ewaka ng'owulira omwetaaga ng'oba omukubidde akasimu ng'ali ku mulimu. Bw'atuuka muweerewo haga muyingize mpaka mu kisenge muggyeko byakutte ng'eno bw'okwasaganya ensonga y'akaki y'okwenywegera eno obiwummuze bwansi bw'oba owulira nga mutuufu oyakaayaka nga we nkugambye nti obeera temulina baana waka mukwate bulungi nnyo tomukwata ku mukono musobola okutambula nga muli kukola ki kwenywegera mpaka mu kisenge kyammwe oba mpaka mu ntebe ate si ne musooka mulyamu awo omweyo kyoyo kyo ne kiggweera awo nga mutuufu gw'obadde owulira ofa ng'omulinze owulira omwetaaga ng'obulako kimu kumumira. Ya kati omwami w'abeera ng'ali waka ki ekirala ky'oyinza okukola okumulaga nti omusaba oyagala owetaaga owulira naawe okola ki oyimye oli mu bwetaavu. Abaami abamu nakugaye babeera ku TV babeera simanya n'emipiira egyo omwami yadde ayagala nnyo mupiira osobola okumujja ku mupiira ogwo nga okozesezza amagezi g'okumusaba nga tomugambye nti jangu bannange kiri bubi
Otya. Omwami yogenda mpola mpola otuule kumpi waali. Abakyala abasinga tetulaba nnyo mipiira, tetugiwa nnyo budde. Tuula kumpi waali, tandika omuyisa ebibatu. Tandika omuyisa ebibatu ku bisambi, muyise mpola mpola ebibatu mu mugongo. Olaba kano akagumba kabba kabooni akakomugongo. Isaamu mpola mpola akagalo ng'okwata tokwata. Tokoloboza wabula ng'olinga munyonyongera asitule feelings ze asobole okuba ng'ayima. Kuba omusajja bw'ayima tasobola kusigala ku mupiira ng'agulaba era aba amanya nti ono kazize katandise bina layika alina byansaba. Awo omwami w'asobola okutegeera naye ng'otunuza amaaso otudde mu ntebe yeeri naye atudde mu yeeri wenna otunuza ekiravulavu. Ebyo tebatera nnyo biwa budde bagala nnyo action. Musemberere bulungi nnyo muyise ebibatu. Ekifo ekisinga okusitula abaami. Ekifo ekisingira ddala okusitula abaami. Yisa olugalo lwo mu kifuba kye wano amabeere gaabwe we gaawulira. Yisawo olugalo mpola mpola nga tolutuuza nnyo, nga tomukolobola wabula ng'olinga munyonyogera. Oyisawo mpola mpola kamese tambula mubitegedde. Bw'omaliriza jangu mpola mpola yisa omukono gwo ekiba kisoboka mutuuleko. Bw'aba alina w'atudde mutuuleko, tomutuulako kikazi, mutuulemu kisajja. Bw'omala omutuulamu bulungi nnyo n'omufiitingamu bulungi nnyo, mukwate ennywanto z'amabeere ezo tozinyweza. Tozinyweza ennywanto z'amabeere ezo, zikwate mpola mpola, oyiseeko akagalo ku bunywanto bwennyini nnyini, obeere ng'owa bunyoola naye tobunyoola kumulumya. Bunyoole nga buli kwegamba mu mbeera ekola ki? Ereetawo omukwano. Obunyoola mpola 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 n'oyisaako. Osobola oteekako olugalo lumu naye nga okola ki? Onyoola. Bw'oba osinga okufaako bw'olaba ng'akyusa embeera naye tasobola kusigala kyekimu, ajja aleeta emimwa gye agiteeka okumpi n'egijjo. Kaakati bw'aba aleese emimwa gye okumpi n'egijjo, ekiddako muba mukitegeera kwenywegera, ate kiva mu kwenywegera nga kwegamba naye asitukira ddala. Bw'oba omwetaaga okubeera nga toyidde nnyo, ng'omwetaaga okubeera abeere nga kwegamba ali haadi, gisa mpola mpola ebibatu bye mpaka wansi mu ki? Omusisinkane mpaka wansi mu mpale ye, omusisinkane otandike omuromansi nga bulungi nnyo mpola mpola, mpaka gwe ng'owulira nti awo wali akoze eki? Ayidde. Sinakindi awo wennyini nnyini wayinza okugambira nti munnange kyetandikire, ate munnange tekikwasa nsonyi gwe omukyala bwe weetandikira omwami wo. N'oba omusanze mu buli nga muli mu buliri ne kikutikkira eyo nga tekyakutisa emisana oba lwaggulu okumulinda akomewo, gwe mwennyini omukazi leeta omutwe gwo oguteeke ku mwami wo mu kifuba kyo, obeeko obuwozi bw'omunyumiza nga bw'omunyonyogera mu kifuba, bw'omukwatako ku mabeere. Abaami abamu balina ebyoya mu kifuba ebyo, baagala nnyo okubeera ng'obiwembejja ababirina. Ng'obikwatako mpola mpola, mbw'oyisa olugalo eno ku lubuto wansi w'amabeere gaabwe we gasaliza, oga nti ebbeere omusajja lisaliza wano. Oyisaawo mpola tokalabula. Abalina enjala empanvu kano kabasubye, kuba ojja kalabula omwana w'abandi yeetamwe. Sinakindi bimunyiza kusaza oluyi ate nga si mu bubi. So amaba balina obwala bwammwe obutini mu bukume nga butini naye nga buyonjo. Omuyisa engalo nga bukkirira mpola mpola, nga omugamba naye okimanyi nti bwedda nkomye ensinga kyokka nakulinze emisana wonna naye nga tokomawo, nakubye ne ku ssimu yo nga teriiko. Mubitegeere ebintu mubiseemu ekyejo ng'osaba omwami ajja mmanya nnono nti bannange. Awo amanya bumanya nti kati alabika ayidde yeetaaga kuliibwa. Ate abaami toluyisa mukyala kasitola nga gyakwetaagamu, tomulwisa nnyo ate kukandaaliriza, kuba naawe okimanyi nti waliwo akaseera w'otuuka ng'oyagala nga naye tayagala, naye n'ofuba okulaba ng'omuteeka mu mbeera n'agigendamu ne mukwasaganya ensonga eyo. Naffe tubaako akaseera ke tuba nga twagala ate nga twagalira ddala, oli n'asituka busitusi kuganga wula ye yaweddeyo dda. N'akwetandikira abakyala mbitegeera n'okwata smart mu kiro oyo kwegaana omuwembejja, n'olaba ng'atuuse mu mbeera entuufu eteekeddwa okuba nga kwegamba ekola ki? Eri ebintu. Omusajja mwetandikire.
mwekolereke emikolo ye mwennyini nnyini, ojja kwekanga ye mwennyini nnyini ekintu yakikwasaganya. Bw'omala omutuulako n'omwetandikira mwevugire, ojja genda okuwulira ng'ayimiddewo oba ng'ayimidde muggwe munda, ngo ye mwennyini nnyini bw'anaawula nga mutuufu ky'omwekolera kyennyini nnyini kimunyumidde, ajja kukuvuunika akwetandikirako, kakutambula okiggyemu enjawulo, weebuuze mu butuufu lwaki namwetandikidde, naye nga byakukola byokka byokka binyuma okufaako obufi, nga kwegamba bisuufu. Ebintu mubiteekemu ati, mubeere creative mu buliri. Omukyala alina eddala mu buliri, bannanga anyumirwa abaami, naye omukyala abeerawo nga bannange yeemoola fula nnyo okubeera nti kwegamba ayina ensonyi, ensonyi zibeeko we zikoma, naye ng'olina omuntu gw'oyagala beera creative, beera free. Bw'otabeere free togenda nnyumirwa buliri, wabula ate omwami ye yajja okunyumirwa yekka nga ggwe tonyumiddwa. Tibinyuma nga gw'oyagala takwekkaanya, n'okola ku kyejo ng'ali awo nasekaseka, kati nkizuula kakati kubanga kiba kikulu nnyo, y'embeera y'obulamu bweba waliwo lwa kumisinga. Ya ebintu mbiteekemu ekyejo, w'obeera mu buliri obeera nga bebi. Ebintu byekoze, bw'otabyekoze n'obiteekamu kweggamba nga ggwe oli ttaafu, tebigenda kunyuma. Olina okubeera nga bebi, olina okwekoza byonna by'oyagala, olina oyo gw'oyagala ate naye by'aba ayagala, akuba nti tasobola kugamba kola kino nkolera kino nkolera kino, kuba bw'anaabiggamba ojjaga ye bannange omusajja ng'alina olugezigezi, ye bannange omusajja ng'alina abamujja nakayita kamanyiiro, naye nga ye by'aba ayagala. Ebintu mbiteekemu ekyejo, enjogera yo mu kisenge ebeere nga ya mu kisenge, gyoyogera ne banneiba ebeere nga njogera ya banneiba, enjogera gyoyogera n'omwagalwa wo ebeere nga njogera yiye, ng'eyawukana ku ngeri gyoyogeramu ne neiba, gyoyogeramu ne just a friend. Yabula enjogera y'omwami wo ebeere nga njogera ya mukwano, njogera ya kyejo, si kwogeza ddoboozi ddene epanvu, lirina kubeera nga likakkamu, nga lyo lyennyini nnyini ne bw'oyogera bwongeza omuleetera okubeera ng'ayima. Kamba siibulire wano, mubeere bulungi, mweraba. Tujja kwongerezaako, tujja kujja n'engeri abaami gy'oyinza okusabamu omukyala, abaami engeri gy'oyinza okuromansingamu omukyala wo, kweggaana omuteekateeka mu mbeera butya. Abo abatamanyi kukikola physically, naawe nja kukuwaayo akakodyo katono nnyo, kojjo kikwasaganyizaamu nga gw'osanga kiwedde ng'otandikira awo. Naye ng'omuntu oyayidde dda, nga tobadde naye, naye ng'ogenda kikola otya? Lindirira, okyali ne Shifa Jasmine akasenga kawomera tokeerabira. Abeekuumira ku YouTube channel yange mukola ky'amaanyi ennyo ennyo ennyo, bannange kasheyalinge, sheyalingira munnaakafune, ya mukwano gwe yenna yina gw'omanyi, ayige engeri gy'ayinza osabamu omwami we nga tamugambye nti bambi bebi mpaako, bambi hani njagala, naye ng'okozesa bikolwa nga bikola ebikolwa by'ebisaba omwami wo. Mwere bulungi mweraba.